Anaye baasa baasa mukyalo ogamba otya? Ndi bulungi. Nze baasa baasa simanyi lwaki siri kukyawa. Baasa oli mukwano gwange nnyo ate naawe onjagala. Kyokka maama Brighton. Eh, buno obuntu baabugyewa. Ah, bireke kola ekyakuleese. Wangi? Kola ekyakuleese. Kati bino biggulawa? Ah, Maama Brighton. Wangi? Ki ekikuleese maama? Eh. Bana, Mama Brighton, kiki? Zino essimu nnungi. Ate nga Spice abeera nazo. Leeta Mama Brighton. Eh, Nange nno baasanze lwakundaba nga nzize wano. Naye nze baasanze yadde nze olaba nze obwavu nze bwe bwasinga okuntamya abantu. Nze gw'olaba siinaamu yadde n'ekikumi. Nze Mama Brighton, nze Mama Brighton abantu balowooza nnina ssente. Naye sirina. Ani akigamba? Nange baasa. Ate nze Kale Mama Brighton. Maze ennaku 5 sirya. Mama Brighton. Kale ngamba ekikuleese maama. Kaakati baasa. Baŋŋambye munoonya Metron. Ne ŋŋamba ate nno nze olaba nze nkoze mu masomero. Mbaddeyo ebuddo yonna yonna. St Andrew Kaggwa Gombe High School eyakyalabye wakiwalabye naye mbaddeyo. Mbadde eri ku Ntinda View High. Gwe Mama Brighton. Nze nga nze nkola. Amasomero gonna gonna ge mbaddemu Gombe Junior mbalese banjagala. Naye ne ŋŋamba saaviisi yange eri abatannagifuna. Ne ŋŋamba kanzije eno. Mama Brighton tonsesa. Mama Brighton tonsesa. Nga bakugumira. Empisa zo. Nedda. Ezo empisa ze mulaba. Nnungi. Mulakuba mwe temuntegeera butegeezi. Mama Brighton, okimanyi nti olina empisa embi ne muwalawo. Kati nga ani aku era abo baleka beetulisizaako bbomu. Baasa. Wangi. Kale bampeeyo ogw'okwerayirako wano ku ssomero. Nze omanyi njera. Baasanze nga natandise okwera. Omwana gy'asula wano eno kati otupepa okamukuba emmaaso. Nze nayera, nze omanyi maze ebbanga nga njera. Nze maze ebbanga nga njera. N'abantu bonna bonna baŋŋamba kimu. Mama Brighton oyera. Nze seera ne beera nze ntukuza. Era nkulaba Ate nze baasa togenda ddaaga nange. Nze nzija n'olweyo olwange. Nze nina olweyo olwange. Era baasa neyanzizza nnyo. Ogwo ogwokwera ogumpadde. Mama Brighton, wano tewali mulimu gwo. Tewali mulimu gwo. Genda oyerera abalala abadde bakwagala ng'obeerera bulungi. Nabo tebakyanjagala. Tebakyanjagala. Wali muwalawo. Oba empisa mwazijjawa. Tolina mpisa. Sina mulimu gwo. Kale nfumbire abaana. Nfumba obuugi. Gwe Mama Brighton, nze nfumba obuugi. Baasa nze nfumba obuugi. Igwe. Nze Mama Brighton. Okwata sukaali omunyo n'oguteekamu sukaali. Bambi nedda. Bambi mukawaayiriza kamaama. Kamaama kafumba bulungi. Omanyi Mama Brighton, nina ebyokukola, teri mulimu gwo, tambula ogende. Kati baasa onkoze otya? Nze ndi wa ku kyalo kuno munnyima akalimu mmwe abange mmwe bennyini munnyima akalimu. So obutakumma. Baasa bannange mumpe Maama akalimu. tofukamira sigenda kuwa mulimu. Maama baasa mumpe. Sigenda kuwa mulimu. Kati baasa. Nze mbadde ŋŋamba. Kale waliwo wali ka space wendabye. Nze mmanyi nsiika amandaazi, nsiika amandaazi, paani, chapati, bagiya byonna mbimanyi. Ate baasa wulira ddiiru. Ngenda kuwanga ebyokulya bya bwereere. Ebyo saagala. Ebyo saagala. Ate nako ka space ke walabye, ngenda kuteeramu abaana bange abasoma aba baby class. We basobola okuzannyira. Sisobola kwonoona ssente zange, sisobola mbu mpa Maama Brighton, sisobola. Maama Brighton, fuluma ogende. Lwaki mulina emitima emibi? Mitima ki? Emibi. Mama Brighton, ani akusinga Mulina omutima emitima emibi egijjuddeko. Ate tokuba mmeeza yange, nyabo. Tambula ogende. Anti Kati otandise okunjija mu mbeera. Mpulirizaako nange. Aha, yogera ekisembayo. Namutuyisa bubi mwe, mulowooza ffe tetuli bana. Fe okuzaalibwa nga tuli banaku twazza musango. Omuntu najja nakusaba emirimu wano, osobola obula omulimu gwompa? Njiwa abalala. Bajja kukuloga, ojja fiira wano. Ng'ani aloga nze? Bwe yalemwa, kati ani anandoga omulimu? Era oli kirema. Goloza lwaki amasomero amalala tegakutwala? Tegantwala nti kuba ndi kabejja. Tambula ogende. Wulira mukyala, owulira? Empulira, ate empulira bulungi. Ennyindo egenda kudda ku kabina, omumwa gudde mu matu. Ng'olwo ebyo biriwa? Tambula ogende. Obwa obukodo. Ate tonyiiza, kati onjija mu mbeera. Ogenda kunkola ki? Eh? Gwosobola kunkola ki ggwe nga bwe nkulaba? Gwosobola kunkola ki? Kiddemu okyogere. Kisiraani, osobola kunkola ki? Manya nti mwesiriwaza nnyo. Tokuba, tokuba. Onaafuluma. Kamama kakagende. Kale yita wali ogende, oneesiriwaliza kugenda awakyaba.